Bannayuganda nsaba mumpulirize. Tuyinza okuba nga tuli confused nti waliwo kino kye bayita umbrella ate waliwo kino kye bayita people power. Ebintu bino byombi tubyetaaga. Kino kibeera kibiina kya pate. Kino kibeerako omuliro. Kati kino buli kimu kino omuliro gusobola okutandikira wano guno ne guggusa. Guno gusobola okutandikira wano ne guggusa. Ntegeeza ki? Nti mu parliament basobola okukera ne bagamba twagala kibalama mu muleete. Ekyo ne kigenda ku record ku Hansard. Kakati wano wekiggukira ab'owabweru nammwe ne muteekawo embeera amplifying nga mwongerayo tumbiza temubireka. Ate bisobola okutandikira wano ti olwaleero 22 January abaana bagenda kanoonya bakabangi. People power maanyi g'abantu bajja tujja. Kaakati ate wano ne wakiggusa ne wabeerawo okugenda mu parliament. Lwaki ne bagamba abaana mubatta mubalekere? Lwaki wano wayinza okukiggusa? Kubanga kaakati wano watongole mu ssemateeka. Ssemateeka 7 awo paka 75 egamba ebibiina by'obufuzi. Kati gavumenti eba erina okuwuliriza bano ne baggusa ebintu nga babagamba kino gavumenti eba erina okukiwuliza era bwegaana kigenda ku record. Naye kati obuzibu bwe tulina wano wayinza okubeera nga abantu tebamanyi bigambo byakwogera okiggusa otya. Sembadde mbagamba bannayuganda buli kimu kyetaaga kinnawaakyo era ekyo tokigoba. Mbawe ekyokulabirako South Africa yakikola ne wabeerayo ANC nebeera mu kibiina ne wabeerayo n'abantu aba people power abatambulanga. Kyova olanga ekisaawe kyaffe ekya Namboole baakituuma Mandela Stadium. Mandela yajja okwebaza Uganda kubanga Uganda yawanga aba South Africa passports ze batambulirangako nga bannayuganda nga tebasobola bakwata. Kyetu lwaki nkugamba Secretary General alina okubeera n'enkolagana mu mawanga ag'owabweru. Bantu baffe bwe baddukira bantu baffe munaabawo ebitambuliso, munaabawo obubudamu. Ebintu ebyo byonna tulina okubiyiga. Kati bannayuganda ebintu bino oyagala toyagala olina okubiyiga. Buli mbuzi ku nkondo yaayo. Abamu bajja kubeera wano, abamu bajja kubeera wano. Naye Kabaka agamba agali owamu ge galuma ennyuma. Obumu buleeta obuwanguzi. Temwesambajja. Tuyinza n'okufuna abantu abalala abajja nga beegatta. Naye abantu abasinga mujjukire bayita nnyo wano. Era singa ojjukira ebigambo bya Stella Nyanzi byayogera lwaki yali ayagala nnyo ekintu people power. Abantu balina ensonga kubanga wano oba omaze okukkalira kasita ogenda mu political party oba otandise okubeera ng'ebintu obikwata kimpowooze bwe bigenda parliament session closed ne mudde enkeera mwezi bigenda kuddayo. Naye ate wano moto muliro twagala kino twagala kiri twagala kino twagala kiri. Kati munnayuganda beera mugumu. Nze mbadde nkugamba singa tubadde n'ababaka abategeera kibamanyi tubadde tukola application bantu bameka abasobola okujja ne reforms. Reforms tekitegeeza muntu yenna. Kati ekirungi Mpuuga yavuddewo. Kati tuleete reforms nga mujja kwesiga abantu abo. Sobola okuleeta reforms ani alonda ati akiikirira okubeera nga akulira ekibiina ali atya obulamu bwe buli matiga. Okubeera nga tiya gaasi term limits zirikomawo ddi. Ekkomo ku myaka tulikomyewo.
ennonda y'akalulu tugijje mu Desemba tugiteeke wantu watali abantu nnaku nkulu. Abaana baffe okubeera mu makomera kati tulina abasibe bameka balala tulinayo 48 tulinayo ab'ekitalya 9 tulinayo ab'eruzira ate beeyongera. Maama Zedriga ne Jacqueline baatugambye nti nabo bali mu buwambe tetumanyi gye bali. Bintu bino byonna bano bajja kubikola babireete ate wano wabeerewo okukabanja ebintu ebyo bituukirire. Kati buli kintu kyonna kikolagana. Kebo ebeerako negative ne positive naye zonna tuzeetaaga. Tewujja kukiggusa ng'okiggusa omulundi gumu. Nze nga maliriza ensonga enkulu esinga okunnuma nakibagamba dda nagyogera dda ne ku Twitter. Saagala tukke nga tuli mu kintu kya Julius Mulema. Yaleeta omuliro e South Africa naye kati Mulema waatuuse ekintu kyafa kubanga yalimirira ku nsonga ezibbiri zokka ate n'ayimirira ne ku gundi okusaanuula olutalo mu banne byali avuganya. Julius Mulema yakuba nnyo ANC tiyamanya nti bw'obeera nga waliwo ebitagenze olina bw'obireeta kyova olangamba akantu kali help and support. Kati munnayuganda tulina okukitunuulira mazima ne mu bulungi kiki kye tugenda okwagala. Bintu bino tubigatta tutya ne bitambula? Bintu bino bigenda bitya? Gwalowooza nti ebintu obyagala kati ono asobola okugaa nti tugende empola mu myezi 6 tujja kukiggusa. Gwate bw'ogaana emyezi 6 ne giggwa ng'ate tolina kyokoze obeera mu loosi. Kati tuwuliziganye tubeere bagezi tubeere nga tulina essuubi tugaye nti tubanja akalulu tekigenda kukoma kati kigenda kubeera paka naye nga tutaddewo emiwaatwa tunoonye tukabanja tuyitewa buli wamu wonna tugendewo. Beggar doesn't have a choice. Tulina okukabanja. Bannayuganda abalungi nsaba mumpulirize. Singa nze mbadde handler owa Bobi Wine kiki kye naalikoze naye musooke mutunuulire emboozi eno. Nabalabula nti bano abantu abali mu mawanga ag'owabweru mu nsi ezikulaakulanye bantu bazibuzibu era n'okuba ng'obamanyi. Kati mutunuulire kagundi ka script kano ngenda bakolerayo akantu mukategeera. Kati bano abali wabweru Al Jazeera, CNN kiki bali wano. Kino mukiraba NUP, mukiraba Umbrella. Kino kitegeeza NUP National Unity Platform kibiina kya bufuzi. Kati bali CNN, BBC, Al Jazeera bonna Fox News bo bamanyi nti bw'obeera mu political party tolina kwekweka. Ebintu byonna bibeera mu lukale, oyogerera mu lukale era ab'amawulire bakutuukako ne bakugamba ate gwe oli oddukadduka. Kakati ekyokubiri nga nkimazizaayo sinaaliyo eno. Kati kino mukiraba eno nkufiira people power maanyi g'abantu. People power eyatandika mu Uganda abantu ne batandika okububujja. People power ng'ekubalabada style n'odduka mu nnyumba emagere n'obeerako ne weekweka. Kakati people power yo engeri gyekola ebintu erina ettutumu abaana balaba ekigenda mu maaso. People power yeri ku mulamwa gwa revolution. Naye bodda mu NUP eri ku bifo ekitegeeza nti etudde ekalidde kati eri mu bya politics ebyabatamu byentayagala. Kati munnayuganda omulungi nze nga Demikiza
singa mbadde personal handle wa Robert Kyagulanyi mbadde simukkiriza kwogera ng'ali mu kamera mbadde simukkiriza kwogera kukola statement zisukka 3 personal handler waliwo kye bayita PR gwe ng'oli mu mawulire gw'oyogera kino gwe oteekayo statement ennungi eziri awo nga teziggusa kintu political correctness. Hey! Then waliwo PA personal assistant bano abategeka kino kiririddawo omukulu kino be bakwata dayale oyagala kwogera naye nakolera appointment. Then ne wabeerawo speech writers muntu najja n'awandiika n'akola speech writer mugendeko ku website ya polisi ye Uganda ekola ebintu n'ebirungi bwe kitubuka mu PR yayo ekola press release ekola statement ekola alert ebintu ebyo byonna binene enjawulo kati speech writer najja n'awandiika speech writer byali badde awandiika statements ezitasukka 3 nze PR kakati nze gundi handler nengana edda essaawa zino bo bitagenda kwogera alina slot yemu gyagenda okwogera olunaku ate eddakiika 2 zokka zigwe handler n'ogaana abantu bano abalujazira okugendayo eri gye muyise hideout tulina AI osobola okunoonya ekifo ekyo Bobi Wine kyalimu n'okiraba ne baba bakikwese batya ne baba baggyeko dda location osobola okunoonya n'abantu asobola okujja n'agamba nti nze awo mmanyiiwo handler toddayo kukkiriza Bobi kulabika mu kamera handler n'obeeranga buli kimu kyonna g'omanyi movements za Bobi Wine agendawa alina kugendawa handler gwe n'ofuuka kalabalaba omulungi ayambadde atya atudde atya agenzeewo aliddewo emmere ebifo ebyo ng'oli mu bifo ebikulu biba byetaagisibwa nze mbadde sikkiriza Bobi Wine kujja n'ayogera ebintu byonna mbadde nzikiriza Bobi Wine ogamba nti okkabanja tekiggwa it is non-stop era tugenda kkabanja paka lwe tunaakafuna statement ey'okubiri buli munnayuganda eyannonze mbadde nkusaba buli munnayuganda eyannonze ne gwe baalonze njagala okulaba oveeyo onnyimirire mbigere byange nabagamba mubeere Bobi Wine point enamba 3 tewali kukkiriza tewali kupowa tuli kukukabanja 24 hour non-stop tugenda kunoonya engeri gye tugenda okukabanjamu ngeri nnyingi nga gyagambye constitution article 29 1D okwekalakasa tugenda kanoonya nga tuchallenginga bye basobeza mu mateeka nga tuchallenginga bye basobeza mu ssemateeka tugenda okuyita mu bano banaddiini abazze ewange okubeera ne kye bakola nga Katonda bw'agamba okulyolyowa emyoyo gy'aba abatulugunya abantu tugenda okukwata voice of reason tokkiriza kwogera bigambo bingi tebirina kye bigenda kuyamba nze bwe ntyo assign out as Demikeza enkufiira zizino zonna tuzirina Umbrella tickinga, umbrella, umbrella tickinga. People power, our power. People power, our power. People power, our power. Ebintu byonna mu politics birina we bigenda. Ebintu byonna mu politics birina we bigenda. Soto jagambo joke ba malebe da overio atozanyira ku bantu bwongo bintu bino nga tubigobye tujja kubigusa naye nze nsembayo point number 3
non-stop, revolution non-stop. You get down, you get up. Tugwa tuyimuka, tugwa paka nga kigusiza kwe kubanja akalulu ekitagenda kuvaawo. Paka Museveni ng'agenze lwakitula n'awummula. Nze bye birowoozo byange, abalala tuyinza obutakkiriziganya.